ebyitaago mugabo otikidde. Omwogezi w'essigedda muze Jameson Kalemani annyonnyola ku muntu eyali yagadde okujja mu kkooti okuwa obujulizi ku musibe na mitendera ki mw'ateekeddwa okuyita. Abo be bakola statement okulaga kiki ekyabaddewo. So statement yaabwe egyo bagitereka. Omusango bwe gutuuka okuwulirwa mu kkooti, poliisi ne DPP abawoleza ba gavumenti bajja kuwaayo ekiwandiiko ekikuyita ng'omujulizi gye tuyita summons ya witness. So bajja kukuyita mu kkooti nti bakwetaaga olunaku bwe luti ojja obeere mu kkooti oweeyo obujulizi ku kyewalaba. So omuntu oyo olunaku bwe lutuuka agenda mu kkooti n'ayambibwako state attorney oba omuweereza wa gavumenti okuba ng'awaayo obujulizi bwe. Ayongerako nti wabula singa omujulizi yenna agaana okujja mu kkooti, kkooti erina obuyinza okukuwaliriza okulabika ku gy'eri obitebye. Bw'oba okoze statement eyo olw'okuba nti waabeerawo n'olaba ekyaliwo ate ne bakuyita mu kkooti n'ogaana okujja, kkooti esobola okukaka okujja okuwa obujulizi. Ekukaka n'egamba olina okujja kubanga ogenda okuyambako okutuuka ku mazima, omanye amazima ate toyagala galeeta. So bajja kukaka n'oluusi bayinza n'okukukwata bakuleete ng'oli mukwate bakuleete mu kkooti okuwa obujulizi. Agamba nti mu mbeera ng'omujulizi alinamu okutya olw'ebiyinza okumutuukako ku bujulizi bwawa ku musibe, awo aweebwa kye bayita witness protection. Tuwali kyakutya, bw'oba olina engeri gy'otyamu okigamba abawoleza ba gavumenti nti ntyamu w'ekinu n'ekinu nebalaba ngeri ki gye basobola okuyambako ekyo ekintu ky'oba ng'otya, gye tuyita witness protection. Oli mujulizi, twagala owa obujulizi naye olina ky'otya, basobola okuyambako. Kalemani era agamba nti obujulizi obuleeteddwa bwekebejjebwa bulungi nga kuno omulamuzi kw'asinziira okusala omusango. Of course oyinza okuleeta abajulizi bo nga booleese bonna ne bawa obujulizi n'omulala naye n'aleeta bube, kkooti erina okwekebeja obujulizi obwo bwe muleese kulaba kiki ekituufu. So oyinza okubaleeta naye nga bye boogedde si bituufu, kkooti tibikonvinsinga kkooti nti gwe mutuufu. Awo musango bayinza okugugoba, awo bwe basinziira okulaba obujulizi bwe bawaddeyo ne kye boogerako oba kituufu oba si kituufu. Ndi Shube Nakaziba. Ebyetaago mugabo otikidde.